zendoza ayagala kumwawula ku banne kale kituufu mugyeko ke wamuwadde n'okawa ne banne omuwaaka ke akamwawula jemondozo gattewo naddala ekidaala ky'abagole gazebo mu gazebo mwennyini kiki ekisinza obasanyula kakala ka kkulu kakala ka silent majority mwattu ate ffe twatimbye butimbi naye twagenze okulaba nga design zonna ng'okuvaayo obulungi obwedde engalo z'owulira eno kala za silent majority owedde engalo z'owulira eno ekyo kye baliko waliwo ow'ekigala alemalidde naye waliyo ekyemmanga weebale kwagala silent majority weebalire ddala kakala ako kasanyusizza abantu mwannyinaze ndowooza ensonga ziwedde kale nsaba bakumpera akayimba oddeyo ndeetere muwalawo olukya ebigambo birabika wali omanya ensonga yazimaliriza nedda mbadde mmanyi nti zonna azimaliriza mu nnyumba naye katumuwa omukisa abeeko kyatubuulira bataata bakuwulira aboolugave bamaama abatoolo bakutegera amatu bakojja nabo gye bali n'abataka bonna ab'ekyebando bannange ekisengayo kufe babuulira mbanjulira omwami wange ku lwa muwala wange Suzani obugalo bannaye naye ate bw'oba obanjulira omulenzi mukwate ku mukono musembere wali maaso buli omu amulabe wamma ggyemu mpa akayimba mutwale te omulenzi mwagadde alina keya ayambyeko mwannyinaze ne basituka kale babawo akayimba mugende mu maaso wali
John mpulira sebo kkiriza nti obufumbo bwa leero oba omukolo gwa leero bwe biba bitongole ye United Nations. Kituufu bakikubire mu ngalo. Bino byonna tubikolera omuntu ayinza okwebuuza sebo naye Suzani azaalibwa ffe aboolugave n'olwekyo ku sayidi eya taata muwala muganda bamaama oba bakyala baffe abamuzaala bava mu Bukama obwa Tooro era batooro kati. Kituufu tukikubire mu ngalo bannaaye. Ate mmwe abamuwasizza ne mubanga muli Banyarwanda aba Buganda. Kale amaka ga Susan ne Bugingo bwe galirema okugatta ensi teri aligigatta kuba bo kennyini batandise bagatta amawanga ag'enjawulo tekirirema. Kale mu kiseera kino njagala muleete mu kalica ey'amaama ey'ekitooro. Kituufu bamaama ne bakojja bamuwa omukisa ne profesa ne dokita bajje bamuteekeko emikono n'omulenzi babawe omukisa. Kituufu bwe kiggwa mukomyewo mu kalica eyammwe era mubawe omutugabire eky'omunyarwanda yita burundu banaye mukikubire mu ngalo. Kale mu kiseera kino n'okuvuga ngo naagaruka avuye Tooro asubiyeyo aragaruka udushingire afatirwa agasabo bakongera engalo. Kale mu kiseera kino mukkirize Jemo atuwa akayimba